Okay, awamu kubasajja abakukutirivu ennyo former mayor, si road mayor, yabula kigambo road mayor ne mayor. Bwetogera ku road mayor, lukawe road mayor soka, nga baze ana kye bayita KCCA. Ne twogera ku former mayor, awamu kubasajja abalina history ey'amaanyi ennyo mu politics wa Uganda, omusajja amanyikiddwa nga Alhaji Nassa Ntege Ssebaggala. Ono mukulu ku myaka 72 yafunye obuzibu oluvannyuma lw'okugwa mu kiyigo makage muyenga gy'abeera era bwe twogere omukulu ono ali mu ddwaliro akusiza kuba oluganda lwena bamukwatako famiry bagamba nti omukulu ono yagwa mu kiyigo ng'anaaba ekyenda ne kyesiba. Alhaji Nassa Ntege Ssebaggala y'omu ku basajja ab'amaanyi abamaze ebyasa n'ebyasa emyaka n'emyaka nga balina ssente decades and decades nga ssente weziri y'omu ku basajja abalina ssente tazifunye jjo jjuzi abalina ssente. Twogera ku musajja omuddugavu yasooka okuowninga supermarket bagiyitanga Ugandico. Ugandico gundi yali awo ku Chamu Towers wansi awo ku Nkuruma Road. Eyo yagifuna oluvannyuma lwa President Idi Amin okugoba abayindi y'omu ku baabuukawo ne supermarket oyo omwami Ssebo gwe mulaba wekitegeera. So aludde nga musajja w'amaanyi y'omu ku basajja abaakola ekkubo eddene ennyo mu kuleeta besigye wano Haji alagidde tuwe besigye akalulu emirembe egyo abalumwe gy'emyaka mugijjukire ffe tukyali bato naye bakulu baffe bajjukira ebiseera ebyo kitegeera Haji alagidde ne bajja ne bayugumya Kampala muganda wange mwaka gwa 2002 ngava mu America egyo bali bamusibidde ku misango egyalimu ebintu bya fraud okitegeera yali musajja yali w'amaanyi nnyo nga bw'okiyula 2002 awo yaleeta besigye okujja okuvuganya n'okuyuuya ekintu kya President Museveni. Then oluvannyuma omwami ono yeesimbawo ku bwammeeyi e Kampala yeesimbawo eddamu neyeesimbawo ku bwammeeyi e Kampala 2016 paka 2011 ng'atusuubiza nti bwe yagenda okubeeranga mu Kampala ajja kubaddangawo n'akafeere waka naye tewali yaddayo n'akafeere. Twasigala ku nomo rutiini eya bulijjo era ndowooza oyo omukulu yeyaggalawo omulembe gwa KCC Kampala City Council ne tugenda mu mulembe omupya ogwalinga oguno oguliwo gwa KCC. Omulembe gwa KCC meeya yali asalawo buli kimu ng'ayambibwako town clerk owekitegeera ba town clerk omu kuwa town clerk ajye Ruth Kijambo y'omu ku bantu besinga okumanya yali town clerk wa Kampala. So bye baggalawo kale oluvannyuma bwe tugenda mu era empya nga Nassa akivaamu ndowooza ka President Museveni n'agala kukwata kibuga Kampala kisemu 5 ne bagunjawo kye bayita KCCA. KCC eno yeyajiramu Jennifer Musisi nga ED ne Road Mayor Erias Lukwago era kati Road Mayor yakyaliwo akyakikwasaganya kye ye ED yasooka akikola yakivaamu. Ono Ssebo omukulu gwe muliko gwe mutwogerako ye musajja yakozesa okuta emmotoka buno buuba mu kibuga wane Kampala yasooka okuta ziwuba mweze mulaba ka taxi 5 kibiki ye yasooka okujja n'omumotoka bali ba green nga buyitirivu mu Kampala yali project ya mayor ya Alhaji Nassa Ntege Ssebaggala abadde asirikiridde nga yafuuka presidential advisor ku nsonga bwe ezaaki sizimanyi naye nga badde muwabuzi mukulembeze naye yazzeemu okulabika ennyo n'okudda mu mawulire oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba nti agala kuddamu afuganye ku bwa road mayor kye kizomukomya ennyo mu mawulire afuganye ku bwa road mayor wekitegeera. So y'omu ku ba aspirant be tulina ayinza okugira either kadi ya people power in fact gyeyali ayagala okugira musimu nyo baamwedi osinze naye nga tomusuubira okujja. So omukulu omumusabire alabike nti ateerera ono baganda be bano bammanga abaganda bwe kuliko Medi Ssebaggala ono wali Ssebaggala and Sons eyo gye mwawulira ng'ennyo yatundanga amasanyalaze mu kiyembere eno wali mpozi naani Latif ono MP wa Kawempe North ndowooza bamaanyi mwana bamaanyi wa Ssebaggala bwera ssente bazina ebyobugagga balina bingi nnyo n'amataka balina mangi nnyonnyonnyo. So y'oyo omukulu Ssebaggala Alhaji Nassa Ntege mulwadde naye katumusabira abone okusagenda ssembi okumanya bamulongoseza ekyenda ne bakitaggulula andikyali anyiga mpola mpola ebiwundu bye bwe bitemuba bitegeera nze wasomanira